Okusaba kw'okujjukira amazaliwa ga Yesu Kristo ku kanisa All Saints Nakasero kukulembeddwamu omulabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Kazimba Mugalu. Kazimba asinzidde wano n'asaba abakulisitaayo okwewala okukozesa ebiragalalagala kibayambeko okwewala endwadde bye zireeta. Twakola ekifo ekisooka mu kunywa omwenge. Kale kisoomooza nti abantu abandibadde bakozesa essaawa ezo nga bakola emirimu, abavubuka bagerede mbunge n'ebiragalalagala, ebintu ebifaanana bityo. Ekyo kikosa eggwanga kubanga amaanyi ago gonna gabagagenza. N'ekirala endwadde ezigendera kwekyo. Olwekyo nsaba nga tuyingira omwaka omupya tusseeyo omwoyo ku kukola, tusseeyo omwoyo kukulabirira obulamu bwaffe, twegendereze bye tulya ne bye tunywa. Ono ategeeza nti ensangi zino abakyala beenyigidde ennyo mu muze ogw'okuggyamu embuto, kyagamba nti bano bakola kikyamu waakiri bave ku bikolwa ebibaviirako okufuna embuto zino. Abantu beekomeko okuggyamu embuto, balekera okukola ebibaleetera okufuna embuto. Waliwo n'ebirala ebikozesebwa okuyamba abantu okutafuna embuto, family planning methods. Wekiri ekyo okusingato okugyamu kwangonaba muntu. Kazimba agamba nti ebikolwa bino eby'okugyamu embuto byandibaviirako akabasa mu biseera by'eggwanga ebijja mu maaso. Ajja kwesanga nti tafunye mwana mu maaso eyo nga ziri embuto zimulumira nti watutta abaana birajjamu. Kakati tugatta abantu embaga ne bayimba oluddewo okumpasa ne bakumba nese kazi embuto zibajjamu tezibaganya kuzaala. Kale nonsaba ebintu ebindi bayitidde okugyamu embuto ebyewala, togenda mu bikolwa ebyo nga tulina musaala. Funa amaka, teekateeka bulungi olyoke ofune amaka asobole okuzaala omwana. Ate ye munnabyabufuzi era nga ye mulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Miriam Matembe asabye abantu okwewala ebikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu mu biseera bino eby'ennaku enkulu. Tukira Jesus bwe yazaalibwa tuve mu kibi, ekibi kikuyitiriddeko omu nsi muno ebibi bingi. Gender based violence, abasajja abatta abakazi, abakazi batta abasajja, abantu bakwata obwana buto beeyongera okubarepinga, bafundiza obwana obutanatuuka, corruption, obusi, enve, byonna ebyo bituleetedde Katonda okutuvaako. Tony Mayanja, Delta TV, Amasukkulumu. To praise the Lord.